Awali na vitono vyo kuzanyi vikonde vya nsimbi mugwanga, omwaka guno, bole kedogobo wavu, mwure ngele kampuni. Esali zimu, izovudeyo kwa tekele nuaneze njawuru. Vanyo vikonde vya gala omwaka, bili avirimu ebili vya tekewa kwa ponye hotel, ato omwaka guno, haba Big Bang. Nabo, baline nuanazwa tegese, eruko ngwa 13 mwezi guno. Bwabadila tongo ze nuanazino, President Wechipine Chifuga vikonde ya wazanyele nsimbi, Iranga imeya wa Kampala Central salimu uhuru. Atekeza zanti waliwo enchuka chuka ze wakoze muzanyo guno. Ngakati, atekeka uluwana rona, haino kutuwa le nsimbi zaba luwanyi mukashiko. Akadukanya muzanyo guno, ngaba luwanyi tipana ingida miguwa. Kwa UPBC tufunya challenges, nadala kuba promoters abamu. Abamu tebasa sula boxers, chetulabye. So chetukoze uluwali elo, mulonche ya Big Bang. Tumugambie terms and reference kusoka nga fight tena agenda maso oba boxer tena ingira moring sente zibere kumeza so tukanyiza era next week tugenda kuita ba promoters bonna tuina changes mu UPBC je tugenda kola especially okulaba boxer into yoze tegendera bwerere songa Maureen Mulangira kuva mu Uganda Professional Boxing Commission akakasiza nga bamaze okukanya n'aba kampuni ya Big Bang okusawo enwana oluvannyuma lw'okutuukiriza ebisaanyizo. Tunuulira biri ebyaliwo emabega nti bano bezesobize bagenda okuddamu. We have taken them through what they are supposed to do. So tusuubira nti bayina kola ekyo kye tubagambye. Bagenda tugenda bakwasaganyizaako nga tetunnatuuka ku lunaku lwa fight okulaba nti buli ekirina okuba ne commission ekirina. Mu bikonde bino ebyokunyumira ku MTN Arena e Lugogo nga bitumiddwa Uganda versus Dubai abamu kwa kw'ebikonde abaddewo mu lukiiko na mawulire babadde bawera. Yenaga mati ndi mutitiza vea imirire nange mu nsonda nya tulabe kicyayinawo. Nakusomwezi nga 13 Januari ngena banwana ne Alfonso mchumi ya tumbo nali nalwana naye nga abiri mukaga obudde ne butulemesa naye inshallah tugenda kwatagana naye nga 13 Januari. Nakusomwezi nga 13 tumwera bila mubereyo nze chensaba chimu Katonda muwa mulama atuke kolwa munaku ajaso buloka kasebi gambo bya yogedde oba bya zenga gamba abantu bano abamu basubwa okulwana nga buli mukago mwezi gwo 12 mwaka oguyise olwebbula lyensimbi. James Manja, Lita TV amasukuru.